Ngatuvude yakachika kakulira ebyokulonda ka Electoral Commission kasazeo kutuza abesimbyo bonna kwa president n'ebitongole bikuma dembe bakanye kongeri okutambuza mukakuyege wabwe mirembe nga twaliwo kwata kwata azala bwa kukuvira dalangi nakusomwezi mwendo mwezi ogwomwenda lebatandika okuyiga akalulu nabitukiddwako mu nsikano ya sente wakachuka ebyokulonda omulamuzi Simon Mujenge yabakama n'abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform bakulembeddwako atidde ekibiina ekyo bendera kuba President Robert Kyagulanyi Ssentamu bagenze okwemulugunya ku bitongole bikuuma ddembe ebibatuntuza nga banoonya akalulu. Newankubadde omulamuzi b'ebakama asuubizza okubatabaganya n'abakuuma ddembe kyokka akalambidde nti obuzibu bwonna buva ku b'ensimbi obutagondera biragiro ebyassibwawo okwetangira ekirwadde kya COVID-19. Choka chitegeleke senti oluvanya lwe nsinkane yo mukuru yevumbi akafupo na bakuru mu polisi netukanya anti ekisoka anti fenda tulina okukolera wamu okulaba nti akalulu kaffe kabeera kw'emirembe ati kabeera kerufu bwe twamaze meeting eyo mwami Kyagulanyi netubeera ne meeting na bakuru bamu abakungu abamu kuva mu kitongole kya polisi netukanya anti way forward nga gye bujja tujja kwetaagisa okuteekawo olukungaana Electoral Commission ejja kuyita meeting olukungaana lwa bakandidates bonna naddala abo bagamba nti programu zaabwe zitataganyizibwa poliisi kuba poliisi tebakkiriza okuba campaign nga bwe babadde balina okukola. Bwabuuziddwa ku kyamu na NRM Yoweri Museveni okusisinkana enkuyanja y'abantu nga bwe yalabiddwako ebusibi olunaku lw'eggulo awatali kwerinda kirwadde ki COVID-19 omulamuzi by'abakama agambye nti etteeka mpawo gwe litaliza nti era mwami Museveni bw'aba yazimudde etteeka eryo kakiwa kagenda muwandiikira kamujjukizo okuligoberera. Wakiba nti waliwo obujulizi obulaga nti candidate Museveni naye yamenye ebiragiro ebyo ebya COVID-19 tugenda mukubiriza tugenda mulabula agondere biragiro ya COVID-19. Mu kiseera kye kimu abasirikale abaaweebwa Kyagulanyi okumukuuma bakyusiddwa n'aweebwa abalala era ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda agambye nti newankubadde Kyagulanyi aganye okukyusa abakuumi be naye eyo y'enteekateeka y'ebitongole ebikuuma ddembe. Kyagulanyi yagambye nti omulamuzi by'abakama bw'aba tayinza kukoma ku bitongole ebikuuma ddembe bive mu kalulu kano omulimu gumulemye asaanye alekulire. Tuze tusabe akachiko k'ebyokulonda kademo kachika atirize ti polisi teina buyinza kutugana kwogera n'abantu betuina kwogera nabo batusubiza ngensonga zino bagenda zikolako era tulindiridde okulira edobozi eriva gye bali. Tutegeza mwami by'abakama nti amateeka gamulagira nti yaba addukanya ensonga z'ebyokulonda era bweba ensonga z'ebyokulonda nga zimulemye alekulire. Alan Sewanyana mbaka wa Makindye West bwe batambudde ne Kyagulanyi agambye nti abuusabuusa obanga bye bakkaanyizaako binaatuukirira kubanga omulamuzi by'abakama alabika si mwetegefu kukoma ku bitongole bikuuma ddembe. Era bwe kityo omulamuzi by'abakama akatemye abamugamba nti alekulire abagambye nti banuune kuvvu. Mpisa z'abantu empisa zaffe ne obutakwatagana bulungi n'ebitongole by'okwerinda kye kireeseewo ebizibu bintu byonna. Ekyo tekitegeeza nti akakiiko k'ebyokulonda kalemeddwa. Nolwekyo muzukulu wange wagamba nti ndekulire tiba bikubyemu tooki bulungi kiva ku kyogamba nti kiyamanire kulira kivudde kuti eyo n'olugendo tulutambuziza bulungi. Olukiiko olutaba enzikiriza mu ggwanga olwa Intelligence Council of Uganda lusisinkanye abakulu mu poliisi ya Uganda ne bagisaba yeetengeredde mulimu gwayo wabeewo obwenkanya mu bantu bonna abeesimbyewo ku ntebe y'eggwanga n'okendeeza ku mivuyo emingi mu by'okunoonya akalulu. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazima Mugalunga yakiikiridde ssentebe w'olukiiko luno omufuti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubaje mu nsinkano ebadde ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naguru mu Kampala avumiridde effujjo eringi erikolebwa ku bantu abamu so nga balala bataatirwa. Ssaabalabirizi akinogaanyizza nti bannayuganda basobolera ddala bulungi okukolera awamu n'ab'ebyokwerinda awatali kusika muguwa singa buli ludda luba lunnaalwo ekitiibwa. Pastor Dr. Joseph Seradda akiikirira abalokole mu lukiiko luno akinoganyizza nti obukambwe bw'ab'ebyokwerinda bususse obungi. Tubadde tuweerera poliisi amagezi timugira mundinda okozesa obukambwe obuyitiridde kuba waliyo ndowooza abakifunamu ekyo ate nga abambadde yunifoomu za poliisi be bagenda bakifunamu ate obubi abakifiirirwamu. Tubajjukiza nti wadde baagala kutaasa bantu nga babataasa obulwadde buno bwa COVID naye ate bw'abantu bwe bafa ate ekyagendereddwa tekiba kifudde kubanga COVID mu myezi egiwera 8 tannatta bantu bawera 50 mu lunaku lumu. Ah,
akwanaganya emirimu polisi ja Kabaka Sumba agambye nti abamu ku beesimbyewo balina eggume ate ebikolwa byabwe bifutyanka ab'ebyokwerinda kye kivaako dduka dduka oyo atakoma. Hassan Kasingi omukwanaganya wa polisi n'omuntu wa bulijjo agambye nti baakwongera okutereeza mu nkola yaabwe y'emirimu nga bakolagana ne bannaddiini. Polisi nga bwe boogedde mulimu gwaffe gwa kulaba nti kukuuma obulamu bw'abantu n'ebintu byabwe era n'okukolera wamu n'abantu aba bulijjo n'ebitongole ebirala. Mulimu ogwo tujja kugenda mu maaso nga tukukola era tutaddewo n'akakiiko akagenda okugata Inter-Religious Council of Uganda ne polisi okulaba nti nno tugenda mu maaso nga tukwatira wamu naddala okusomesa abana Uganda ku nsonga ezikwata ku campaigns n'okulaba nti tebenyigira mu bikolwa ebyokusaanawo ate obulamu. Ebyo nga bikyali bityo, olukiiko lwa Inter-Religious Council of Uganda lusazizzaamu okubaganya ebirowoozo okwabeegwanyiza entebe y'eggwanga olw'obutabanguko obweyongedde n'obulwadde bwa COVID-19 obusimbye amakanda. Okubaganya ebirowoozo kubadde kwa kubaawo ssabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi 4 ne 5 kyokka embeera eriwo abakulu bagamba ntejja kusobozesa olukungaana olw'okubaawo. Ebyo nga bikyali bityo, poliisi ya Uganda esamba ze bibadde biyitingana nti abakuumaddembe balina ekigendererwa eky'okutta ku ttebendera y'ekibiina kya NUP ku bwa Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Fred Enanga, omwogezi wa poliisi ya Uganda, ategeeza bannamawulire ku Media Center mu Kampala nti abakuumaddembe kye bakoze olunaku lw'eggulo ku mmotoka ya Kyagulanyi mu bitundu by'ejjinja bye baagikubye amasasi kyavudde ku Kyagulanyi n'abagoberezi be okuyita ku misanvu gye baadde bamusuulidde nti era mugezaako okuwaguza katabatomere abasirikale. Situlaba awo kigendererwa kyakwagala kusaanyawo obulamu bwe kuba buli munnayuganda ayina eddembe ery'obulamu. Ebikolwa bino eby'okusoomooza security osanzewo checkpoint ate n'oyagala okozese efujjo okuvuga emmotoka otomere checkpoint, ekikolwa ekyo twajja tukiraba ekasangati emabegako eri aba Nuupu bano abapooda aba Mission ne Freedom buli wadde basanga checkpoint bajja ne basikambulawo bitayakaata kwegane tubeeranga abasirikale abataliiwo. Enango n'agambye nti waliwo n'abantu abulijjo abalina obukebe bwa ttiyaggaasi be bakyanoonyerezaako nti era eggulo waliwo eyakasusa akakebe akaaleeteddwa omu ku bayambi ba Robert Kyagulanyi n'omukuumi we wa poliisi okutuusibwako ebisago. Obutambi bwe tuyina tuli mu bwetegereza naye nga oredde omuntu gwe tunoonya mu kiseera kino bwe bayita Ariho, ekitongole kyaffe ekyabakessi kyatandise okumunoonya. Ye yajjo tubuulira akakebe kati ya gasi teyakasuka waje yakajja bentu tusobole okulondoola amayitire gaakyo. Kino kiba kitegeeza nti mulimu abantu ba bulijjo abateeka okuba nga balina obukebe buno obwa ttiya gasi n'engeri gye yakakasuseemu yabadde mu ngeri ya kitiitiizi ne kalyoka ka wamatuka ne kagwawo kumpi ne Honorable Kyagulanyi yabadde ne kabwatuka. Obukebe obwo tosobola kumala gabukasuka awali omuntu kubanga wekabwatuka okumpi n'omuntu oluusi kasobola okumutuusaako ebisago ebyamaanyi. Ennaku 43 zokka bannayuganda okukkira obubox balonda agenda okulembera eggwanga lino ekisanja ekirayo ky'emyaka 5 akwatidde ekibiina ky'NRM bendera ku bwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asoomoozezza abalowooza nti takyalina maanyi kuddukanya ggwanga lino abagambye nti abamwogerera be batalina busobozi. Museveni abadde asisinkanye abavubuka b'ebukedi bansinkane badde ku ssomero lya Mbale Secondary School mu lukungaana olusembyeyo mu bitundu by'ebukedi n'agamba nti si buli muvubuka nti alina ebigendererwa ebikulaakulanya eggwanga lino newankubadde era si buli muntu mukulu nti akola ebizimba. All, whatever you say, you are really saying nothing because you can be young but confused. You can be old but confused. You can be young but reckless and suicidal, like some of you are, some of the youth I have seen. When you say you are young and your job is to take marijuana and drugs, then you are really heading for trouble. Therefore, young is a good opportunity, but you should use it to really get a compass. A compass is an instrument which we use in the army that can tell you where the north is, where the east is, where the west is. So what compass is guiding you?
Museveni alabudde abavubuka abakyalina ku maanyi beggyemu endowooza ezibakuumira mu bwavu ne batuuka n'okufuuka ekintuntu naddala mu bulamu bwabwe n'abasaba bakolenga ne gavumenti nga bwe bakwasizaako ng'eyita mu nteekateeka z'enjawulo ez'okubakulaakulanya omuli entegeka y'emyoga n'ensimbi z'abavubuka. Ono mu ngeri y'emu alabudde abavubuka bakomye okwagala ensimbi n'abatalowooza kuwa Uganda gyeraga. Nge kino akisimbuliza ku musomo gw'abadde w'abavubuka mu kitundu ekyo. Olunaku lw'enkya Pulezidenti Museveni waakwolekera disitulikiti ya Iganga okwongera okunoonya akalulu nga kino kiri mu Busoga. Ate omukka ogubalagala gunyoose mu kibuga Mbarara, abakuumaddembe balwanaganye n'abawagizi ba munna FDC ya Patrick Amuriat Oboy era emirimu gisanyaladde mu kibuga kino okumalira ddala akaseera. Kati olwaliro akedde mu disitulikiti yayisinjira okuwenja akalulu ku kifo kya bwapulezidenti Amuriat abadde n'enteekateeka ez'okumaliriza olukungaana lwe mu kibuga Mbarara mu kisaawe ekimanyiddwa nga Kakyeeka. Wabula tekisobose olw'amakubo gonna agamuyingiza mu kibuga Mbarara okusalibwako ab'ebyokwerinda. Amuriat yasalinkiriza ku kikubo eky'ettaka wabula atuuse mu katundu akayitibwa Bulemba ng'oyingira ekibuga Mbarara nawe asanze ab'ebyokwerinda nga bataddewo emmotoka mu kkubo. Wabula Amuriat abuuse emmotoka ye n'atuluka ku ab'ebyokwerinda n'abuukira bodaboda bw'atyo ne yeesogga ekibuga Mbarara. Ono asoose n'abulawo ku madakiika nga 40 azzeemu okulabibwako ng'ali ku mmotoka ye waggulu ng'awuubira abawagizi ba FDC mu kibuga Mbarara ng'akyusiza n'engoye era poliisi esanze akaseera akazibu okugobagana n'abawagizi ba FDC abadde mu bungi okukakkana gye biggweredde ng'omukka ogubalagala guvuddeyo. Wabula ekitundu kye Kalemba wabaddewo okulwanagana okw'amaanyi era omu ku bana FDC amanyiddwa nga Nasruddin akubiddwa bubi n'assibwa kabangali ya poliisi ne yeeyongerayo. Mu kulwanagana kuno ne bannamawulire tebataliziddwa wabula oluvannyuma embeera ezze mu nteeko olwo bannamawulire ne beeyongerayo. Patrick Amuriat Oboy nga tebinnabaawo bino yasookedde mu disitulikiti y'Isingiro gy'asisinkanidde abawagizi ba FDC n'abasuubiza nti singa batuuse mu bukulembeze mu kisanja ekijja waakusooka kukola nguudo n'okwongeza kunyingiza iyo maka. I have seen there is a lot of energy in Nyakitunda and it pleases me to see young people in the struggle to bring change to this country. We have been fighting with the police roaming all over us trying to fail us to come here, but the fighters that we are have made us come here today to Nyakitunda. Munnamagye yaganyuka Jeno Henry Tumukunda abadde mu bitundu byakyo linaasaba abeeyo obutalinda nkyukakyuka wabula bajeenyigiremu era basuubizza nti ajja kubazimbira ennyumba ezisinga ku busiisira obw'essubi bw'anaabawangudde obululu kyokka abaayo ne bamutegeeza nti obusiisira za nnyumba zaabwe ez'obuwangwa tebazinaako buzibu. Tumukunda olunaku yalutandikidde agago wuyo Omoro n'afundikira mu kibuga ky'eggulu. Akwatidde ekibiina kya Alliance for National Transformation bendera ku ntebe y'eggwanga General Greg Mugisha Muntu yalabudde abantu b'ennoya ne Oyam okuzuukuka balonde era balowooze kukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino. Agambye nti ebitundu ebisinga obungi byayiseemu ng'abaayo baavulunkupe naye bwe batuuka mu kalulu babawa obusukaali n'obusabbuuni n'agamba nti ebyo bisanye bikome balonduze ku nkyukakyuka. But yes, you can engage in the creation of wealth, you can engage in the economic aspects of infrastructure development, but that we must not and we cannot afford to lose sight of the foundation upon which we would be doing those things. And therefore, we must keep focused on the democratization process, on justice, on fairness, equality before the law, and equal opportunities. Ye munnakibiina kya Democratic Party Norbert Mao akalulu akawenjezza mu bitundu by'e Busoga nga mwembadde disitulikiti y'e Luwuka ne Kayunga n'ebitundu ebimu eby'e Kayunga mu Bugerere gy'ategeereza abeeyo nti ye yakulira Busoga era amanyi bulungi olusoga ng'amanyi bulungi ne Busoga bye yeetaaga yadde nga eya leero ganyegenya olw'abakulembeze baayo okulowooza nti bakiikirira Mwami Museveni mu kifo ky'okukiikirira abantu baabwe. Nase Kalembe akalulu akawenjezza mu bitundu bya Arua gy'asinzidde n'asaba eggwanga okumwegattako mu kaifuba okusiiba n'okusaba Katonda buli omu mu ddiini ye okulaba nti eggwanga lino lifuna enkyukakyuka ey'omuggundu. Poliisi e Nigeria egudde ku kabondo k'abafere abatandikawo ekikampuni eky'ekimpatiira kye baafuula ekkolero ly'abaana.
ekikampuni kino omulimu gwakyo mukulu gubadde nga gwakuwamba baana ab'obuwala olubawamba babasibira omwo butafuluma era mu nteekateeka yaabwe balina abasajja be bapangisa ng'ogwabwe gwakaka bakazi abo mukwano ne bafunyisa embuto olw'abaana be bazaala ne babatunda ne beefunira ensimbi. Kigambibwa nti abaana abo oluzaalibwa babatunda obutisimbe bw'ensimbi eri abagagga munda mu Nigeria ne Bunaira. Ekikampuni ky'abafere kino kibadde mu ssaza Nigeria eriyitibwa Ogun era okumanyika obulungi waliwo mwana muwala eyebbiridde n'atoloka mu bizimbe babakuumira kwe kutemya amangu ennyo ku poliisi era nayo tebandadde ne gye bakwata. Mu kikwekweto ekyo bakutte omukazi abadde addukanya ekifo ekyo ne muwala we ssaako omusajja ateeberezebwa nti y'omu ku bafunyisa abawala ab'embuto. Poliisi era enunudde abawala kumi ng'abanaku bo bali mbuto ezinaatera okuzaalibwa. Sigwe gusosa amawulire ag'engeri eno okufubutuka e Nigeria. Kigambibwa nti abafere bangi ddala baagifuula bizinensi okutunda abaana nga batandikawo byo kye bayita amakolero g'abaana.